kumulindwa olw'okudduka emisinde gy'amazaalibwa ga Kabaka egy'emyaka 67 abantu ba Kabaka bakyagenda mu maaso n'okugula emijoozi mwe bagenda okuddukira emisinde gino. Olwaleero ekitongole ky'Obwakabaka ki Buganda Land Board kiguza emijoozi egisoba mu 200 era gibakwasiddwa Minisita w'Obuwangwa n'Ennono mu Bwakabaka bwa Buganda Oweekitiibwa David Kyewalabye Male. Ono abeebazizza okujjumbira okugula emijoozi n'abasaba okukunga abantu bonna abali ku ttaka ly'Obwakabaka okwetaba mu misinde gino ssaako n'okuwagira enteekateeka zonna ez'Obwakabaka. Kubanga wano bazze baguze emijoozi egisukka 200 n'emmanyi nti Buganda Land Board ekola abantu 200,000. Wecho nkubira omulanga senku wa Buganda Land Board akasenti buli musenze yenna ali kutakalya Ssaabasajja Kabaka enyigidde mu nteekateeka eno. Senkulu wa Buganda Land Board omukungu Simon Kaboggoza agamye nti babadde tebayinza kulekebwa amabega mu nteekateeka eno kubanga bakakatako butereevu n'akoola abantu ba Ssaabasajja Kabaka okwongera okugula emijoozi. Bwe tudduka twongera okusomesa abantu n'okubasaba okujjumbira kaweefube ono ow'okulwanyisa obulwadde obwa mukenenya naddala nga abasajja basaale mu kutaasa omwana omuwala. Omubaka wa Kiboga West Abdul Mutumba Setuba naye talutumidde mwana adduse jambwa yogayoga ku Bulange Mmengo ngono agulidde abantu b'ekiboga emijoozi egisoba mu 10. Bannakiboga babeera eyo ne balaba abantu ku ntimbe ne bafuna ennyonto okumala ebbanga ddene ku luno ne bagamba nti twalonda omukiise waffe. Sebo mukiise naffe tulina okwenyigira mu miki mu misinde. Emijoozi gino gimukwasiddwa Minisita wa Kabaka ow'ebyemizannyo n'okwewumuzaamu Oweekitiibwa Henry Ssekabembe Kiberu ng'amwebazizza okwenyigira mu nteekateeka eno n'okuwagira kaweefube wa Ssaabasajja Kabaka gw'aliko ow'okulwanyisa okusaasaana kw'obulwadde bwa mukenenya. Twagala okukosa omukisa guno okukunga bammemba ba Paalamenti bonna bakole kino kubanga kisoboka ate nga kye tuteekeddwa okukola. Oweekitiibwa Henry Ssekabembe takomyoko akwasizza n'abattu buga emijoozi nga bano be batunda ebintu eby'enjawulo ku mikolo gy'Obwakabaka omuli enkoofiira ebifaananyi bya Kabaka obutabo bw'ennono n'ebirala. N'olwekyo tukunga Buganda bonna n'abalala bonna nga bwe tukwasamu abattu buga mujye mu bungi gule emijoozi. Oweekitiibwa Ssekabembe bano abeebazizza okwefiiriza akatono ke balina ne bawagira enteekateeka z'Obwakabaka n'akoowoola ebibiina eby'enjawulo obutabuusa maaso nteekateeka eno. Tosobola kusanyukira mu kintu ky'otatuuyaniddeemu mu kukifuna okujjako ng'oli mubbi naye bwe tuyituuyana ne tulwana ne tufuba ne tunyiikira nga ffenna tunuulidde sayidi emu kuzimba Bwakabaka buno tujja kutuuka ku ntikko. Aboogezi n'abategesi b'emikolo wansi w'ekibiina ekibataba kya ABSA nabo bawubyeko olubulu ekigere ku woofiisi za BBSKATI Fayina ku Masengere Mmengo ne bagula emijoozi egiwera nga gibakwasiddwa kuli entambuza y'emirimu ku BBSKATI Fayina Steven Dunstan Busuulwa. Tweyanziza nnyo. Mu balala abaguze emijoozi kwe kuli n'aba kampuni esogola ekyokunywa ekya Buganda Kombucha Drink nabo baguze emijoozi egiwera ne bakubiriza abantu okunywa ekyokunywa kino. Naffe twawulidde omulanga ogwa Ssaabasajja ne tusalawo naffe okwenyigiramu okugulayo emijoozi. Nkubiriza abantu bonna bana abalabi ba Terefayina mungole okunywa ekyokunywa kino ekya Buganda Kombucha Drink kuba mulimu ebirabo bannange buli anywa awangula. Emijoozi gino gyebakwasiddwa akulira entambuza y'emirimu ku BBSKATI Fayina Steven Dunstan Busuulwa era akubiriza abantu okugula emijoozi mu budde nga teginaggwayo. Abasigaddeyo mudduke emisinde kubanga jjo ginaatera okuggwaawo. Mu mbeera y'emu akulira entambuza y'emirimu ku BBSKATI Fayina Steven Dunstan Busuulwa akwasizza n'abawankuluko ku livestock company emijoozi nga bano batunda nnyama n'ebirala n'asaba abakyesigiriza okwanguwako kubanga obudde buweddeyo. Bantu tukyagamba nga 3 July tugamba emisinde gya ku Sande eno fenna mu bibiri hashtag. Twebaza naffe okuba nti mwasalawo enteekateeka eno okubeeranga nga tujjukira amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka naddala ffe abali ku ttaka lya Ssaabasajja. Twebaza nti singa teryaliwo oboolyawo bufula teyalibaddewo. Joan Nabois, BBSKATI Fayina, Ageesigika.